tagali yonevawa tagali eva wakati wa fena babadde banji janja bebanga lyo nagwe webuze lwachi yayo lwachi yayogedde kati emotoka yalese ebizibu motoka eriludda wa Mukunja nze ongambye ndi muddu ali wano ndi kukaboda cause tucha sala jifu golo lwensigo emotoka yalese obuzibu ho kwabadde esimu eyo bankubiddo redenga mazo briefing bwa ngera nkimanyi tuli ku recordinga akuba baba aliye bweru ali recordinga aliwa ku briefing yes akuba tayagala kuyingira yes ebyo bitatu binji nyo mu bino byetuogera byesobola leta mu kamera ngatabula mu buno kukoma awo ndabenga kiki wali olajanira muganda wange kiki asoboka ekyaki ekyo ku gira kasukata biri bangamba ndi emwe jja kugira naye rampaka katika kya tekana gata kubera anti osobola banga osabula ebintu byo bangamba kisoboka bulungi kuba ye munna mu completely ensigo bagirongosa bati bagirongosa ensigo bagirongosa BYOGERE yona jo sinzira kuba tengo tulaba we banye bali ddala kubiza subscribing ok sharing ok commenting asakono ku nsonga kutugwa Uganda BYOGERE tugamba ntu ina mu limbera ekola analysis gatira ku nsonga kubumbulira nsonga sakono kuwa emboze esali za bulijjo nze kakalaamu the answer athari ku kamera tuina biva organic and natural earth product bano bannaffe bageza kuba teba kuyamba mu kujanjaba endwadde ezikutawanya ng'omuntu zinza okuba endwadde z'obukadde zinza okuba endwadde z'ekivubuka zinza okuba endwadde za ulcers z'esukaali pressure ebyo aina nga obwagazi bugenda bukendera mu baami n'abasajja omusajja ono Dr. Senjube wali kubate nga akutereeza asangibwa wali ku access building Lubaga Road osobola okubate okuba ku nnamba eri wansi wa screen yaawo nosobola okubate atukwatagania ddala bulungi nnyo nasobola okubate nga akujjanjaba mpolampola tulina Sheikh Aira Aj Amin Kakomo alomba dduwa asangibwa saidiza wali eri ku asangibwa saidiza Naluvule Kabulengwa alina naawe ebizibu eby'enjawulo ensonga z'okwebuuza specifically ku mikisa n'ebintu byagala okubate nga weebuuza mu ngeri emu obenda osobola okubate bamukubirako ku ssimu eri wansi wa screen yaawo nawo mukwatagane mpolampola club 71 esangibwa saidiza ebusiika unako olwejjo twabadde ne show ku Valentine it was a successful show abantu baataninza bulungi nnyo so tukukubiriza ntipate continue ekyagenda mu maaso sokwate ngoita every single day ze pate day osokwate ogenda no digida club 71 side ze busikaawo ebiralo jja kupate ngo tubulya dala bulungi nnyo nawo lero tuina mbozi tugenda okwogera ku kenzo kubeda ekimpowoze mpola tuina bintu binyi betwagala okubata yatutegeera n'okubata yatusikayo mu luvannyuma lw'akatambi n'embeera yonene yasajjuse ku muganda waffe Mukunja onaku lwe baamuwamba emakindi awo nagendayo okwo nekola ku story ku bantu benasanga awo era ne bandaga bwe bakusikayo bandaga eddiini se bajasa nziramu okuddamu okulabanga ensisi yokka mayinza ndinyo emotion wendaba ekintu nga kinsuseeko either nyinza okukaaba oba nyinza okumalizanga naike nina mu nsawo nkataddeyo olina akatengo so awe nalaba nasigala birabiranga ku TV yakutuukako mu ddwaliro wonna mpaka wenzeemu okubate nga kulaba kati katonda mulungi tugenda osimbasimba yakutereera majete gafa obulamu mugamba butya Mukunja obulamu mukama akyabutuwadde nsanse okulaba kakalaamu naye nsanyukidde eddala okulaba katonda yebale kuwa second chance Najimusaba era ng'alina ojjempa bingi ebigirimu enkokola ze Uganda oba zirikomba naye byonna bya Katonda aptunawo wategeera abakutuusa ku ekyo nabamanya teri kyesaamanya ne wansi wembadde wano era ng'owulira basigala bakugunda kubanga ndowooza ekigendererwa kyabwe baayagalira ddala nfe nve ku maapu nze kakalaamu nalabisa abantu bangi gwenze olowooza nti nze ndi kantu kamu bwe kati kalenzi kamu nzaalibwawo Bukunja naye nalabisa abantu ng'ensi yonna erabanga ne Salimu Salo ali ku TV atunula bw'ati egamba bino gyebiri kati obusungu ne bajja baba na bungi naye newe nabo baali bakisusiza nnyo nze sirinaawo kikyamu kye nakola nabagamba ekintu kimu
mugamba nti ekiganyo te abayimbi obato okola asimanyi COVID bajasasanya obulwadde ate mwe mukola emikolo egitaggwa ne mukunganya abantu tebalina masiki lwaki temuta buli omu ne yeetakulira kati maybe ndowooza ne banyiiga naye anyway siri wesanyusa buli muntu obulamu butambudde butya okuva ewava mu ddwaliro era biki by'oyiseemu biyitirivu nnyo ensi etwala Mukunja ng'omuntu azannye nnyo mu ngeri y'okubeera ng'ayitawo mu ngeri emu newakwadeeza sikikkiriza actually nga webadde nkulagako wano message na mukwano gwange omu eyampereza message nga bakakusikayo eri naŋŋamba oyo oyo gw'ova okkola kava kuzannya kabaddi kati ate webyatabuka Ninatuyo kampereza atakatami ngoli muddwaliro nagamba ndi bambi ali bubi uyo musajja okonza ati wangambi baye wamba elewo sobolo kolo obadde bonabona naye ekintu ekitekinga kweyo kyanoku nokweteka ko that too much scam basimanyi kicho gobala na kicho kati atoyo kakalaamu era nkikuge nti oyo tumwebaze ndi yakulaga kiri nga ambiya naye bwe yategeera ekitufu ate nakuddira kati ato omulala takuddira Omanyi bino ebintu bye tubaamu kiringa kakalaamu kukya oli ne bamugamba kakalaamu akutte ekisolo akutte embizi agamawulire gadduka mpaka wala oli atekako ne yatayimu akubirowo emiti yana ne bamugambe naye ate bw'amala otegeera ekituufu nti nedda kakalaamu si ye yakutte embizi ye yamutomeddaawo ate taddamu bagamba kati ekizibu ekiba kiriwo ekisooka kakalaamu nze nali sifaanana bwenti Sijja kwenyumiriza nti nali nyirira nnyo naye si bwe nti we nali obulamu bwange si bwe nti we nfaanana ekyo kimanyi naye emmotoka yaleese ebizibu emmotoka eri ludda wa Mukunja nze oŋŋambye ndi muddwali wano ndi ku kabooda kozi tukyasola givuga olw'ensigo emmotoka yaleese obuzibu era kakalaamu bino tubinyumya tubyogera naye wegendereze nnyo olukimanyi olinayo omuntu gw'oyita nfanfeewo bwe yafuuka nga mugandawo gw'obuulira buli kimu yakuba ku lusegere buli kadde bambi mwewale nnyo wetuli weesige gwe nga kakalaamu ebyama byo binyumye naawe kakalaamu tonyumya na muntu nti munnange otherwise kati nkubyamu nti kubanga bino byonna omuntu aleeta ensasagga eno yonna ye mukwano gwange gwe tuwangadde emyaka mingi eyafuukanga ne muganda wange mulenzi muwala ye yakutte ye yakyankalanyiza amayengo gonna nti we mbadde ku kitanda embeera gye mpiseemu ebizibu bibadde bingi ndabye ebintu bingi ne bye tutasobola kwogera wano mu kamera omuntu atulaba naye naawe osobola otuulamu ne weebuuza lwaki obuzibu buva ku mmotoka ovuiki n'emmotoka gye nagula 2022 mu mwezi gwa December nga tugenda yingira mu kalulu ka Museveni ne Bobby we nagulira emmotoka eyo nazeeyo ku Facebook nenkakibwa okusikulolinga down mpaka mu 2022 nenkuba zi sikulini shot eziraga kuba Facebook eraga date n'olunaku n'omwaka we wapostingira nembikuba ebiragawo ddi we nagula emmotoka n'abantu abazze banfollowinga ke kamotoka kenkosa nebemba ngenda kukunja nebemba ngenda Masaka bivulu byange motoka chikaji ka Ipsam we wunye na kamotoka kange kakadde naye olw'okuba oli abadde alina kya buildinga app nti jukira n'olutalo nalabisa kati nga mu mbeera yonna balina olwana nze ebyo babikozesa dda baagale nti ba tumulabise tumwabiradde mulwadde naye olw'amaanyi ga Mukama kati tubadde nga ku kitanda bo bennyini ttiimu endiko yatuuka n'eddira obulwadde bwange ne bufuuka ng'ekyobugagga gye bali ng'oli agenda ku bifo gye twayimbiranga n'agamba omugagga Omukunja ali mu mbeera mbi tomulaba tuwe ssente ajja kujja ayimbe omugagga olw'okuba mmanyi nali nnyimbyeyo biki n'akwata sente n'abawa si kifo kimu si bifo bibiri essaawa eno gyo teyabadde valentine nabadde n'ebivulu bitaano kulumi bwoliko ebivulu bitaano naye nga siryangako yadde nnusu ekikumi n'ekimu essaawa eno nkulaze ka audio kekeokanzanyiremuka essaawa mwenda oŋŋambyeko nti enkoko njeru amasasi gawandagadde Mukunja naye eyali asente ali eri asirise agamba oba bamunyige abamunyige ng'abantu bakuvumira obwereere banyono banzibidde ebyange ennaku ssatu zenkoze baapeketetaliiko
kusiza na transport ya nkumi yao kampala na ingendi ndi mkuwa manta buwa masinji ye mfuni no ejintu echinkanze nyo mutima kwa maje kulagira batandika okuba amasasi mu bantu olaba esasi weri kutira mu bintu ebyekisiru ebyo era ofa bulungi nnyo ne batwala omulambo ne baziika ng'eyabadde muvulugu yenna eyali asente ali eri aseka ali eri yadduse n'okudduka nayo baani yakola sente kuba abantu batuuse ku isitenti nga tebakyayagala laba muntu yenna ku siteegi ebyo mbitegeera bibangamu olwo nga muli musaawa meka olwo tuli musaawa mukaaga n'eddakiika ana tebakyayagala ate kati obuzibu bwonna obwazze nti ekivulu kyabaddemu kimu mu ttawuni ennamba olyawo singa mwabadde mukoyo ebivuluvulu ebirala ogamba ono anaagira ne bagenda eryo nonaagira eno neno none eyantegeka eno ku luguudo oludda e Masaka naye bankubidde ekiro nga giwunye neera nze buli omu mugamba ekigambo kimu gwe noonya gwe wawa ssente sigenda vaayo okungambe nti gundi olwedde mbamanyi era neekyanze buli omu buli omu n'engoba naye nabagambye yadde ogenze nkugobye naye maliriza ebizibu byo byewandekamu era omuntu newagamba nti poliisi waliwo oli yangambye nakwosajjo nga bwe bagenda okunona bankwata owa eno ku lw'emiti yanabayitawo afe bakayita batya pasita bagimpadde mu eri muno nemugamba naye no olowoozanze ebyo ebyokunsiba byongamba ekibuzo ekikulu kyenjokubuuza wali ompaddeko ku ssente era ebbanga awo wennyini nali nyimbiddewo oko we mwampita sajja kakalaamu ebintuwakuuzako katono wabadde osobola okupafoominga mu mbeera gy'olimu sisobola kakalaamu nze nsinga okwagala okuyimba ate omumanyidde pafomensi zange nga ninye siteegi nze nali nfuna akasente kange mu busiki bw'ebigunda nze nkubye ne mu covid nkubye Tanzania nti nali nga sifuna kasente kangi naye ataka kasente kaali kambeezaawo kubanga olunaku lumu nsobola oyimba sho ssatu nti newe mba nfunye wali newe mba nfunye katono nga nfunye emitwalo asatu sho ssatu mba n'emitwalo gyange kyenda nze atalina buvunaanyizibwa bususeewo ezo sente nnyingi kati sisobola kutuula n'embeera wansi nga nina amaanyi agasobola okgenda n'enkola ki n'ennyimba naye bano bajjayo sente kati engabana yaabwe we yatabuse nga nze jjukira mbadde nga wansi we byabatabuseeko ne bikuba bakafaya nga birina okudda ewange kuba erinnya eryange eryakozesebwa mu buli kimu kati nga omanyi kakalaamu nange nayiika ne mbagoba awo ate mu bubi nnyo obadde okyanyumiza omuwala oli gobadde ne mukwano gwo ng'olina ekintu ky'ombuulirira mbadde nkugamba nti omuntu yenna akuliraanye obanga oyogera ebintu byo byogera mpola muweeko bino ekiba kikwetaagisa naye mulimbe so yakola ki kati oyo omuwala we namaze obbagoba munaku nno tali eyebivulu sente ze baakwata erinnya lyange erisigadde mu matiga yabadde akwatira ddala baasooka ne babikola bonna bafuna eri sente ne bafuna mugagga gundi ne bafuna mugagga gundi nze ndi wansi bazigabana nze ewange tetuuka yadde ekikumi ogenda laba oli akwataki nga ku social media gwe twakuwa sente netugamba ojjanjaba ate kiki kumbe gwe tofunanga yadde akantu ate togenda vaayo ne woba otegedde ositule muno omulabisi era oba weeyongera bizibu kakati we namaze obbagoba ono kye yakoze yasoose n'agenda munaku talina nno nakyalya naye yanoonyeza eyatayimu akubire sisita Jalia yali mu America omukyala gwe twalabye akatambi yayogera yatambye oyo omukyala tali mu Uganda era mbadde njala kubuuza omukyala mukyala sisita wo kikisobola bwabadde bungi akyala konfuzingiddwa buli omu sisita Jalia si mukyala wange sina muganda wange just ansinga myaka na buvunaanyizibwa
era mu bino ye bambi talina yadde omusango naye bambi ono omuwala we namazo bagoba kye yakoze nga anoonyaka airtime nga anoonya namba mu makubo gonna ng'agifuna ng'akubira Jalia ng'amugamba Mukunja no sente ze wamuwa yaguzeemu na motoka yaguze motoka ng'amugamba are you sure ng'agenda ku anti che nkuga anti omuntu wo Jalia kwali ku social media naye omuntu ng'alina mission kyayagala okugusa imagine wobulirwe ekyokulya naye ofuba ofune enamba y'essimu y'omuntu atalina mu Uganda olw'okuba owulira olugambo olina kyoyagala byoyagala okwonoona ng'amugamba sente ze wamuweereza yaguzeemu mu motoka agenze ku Facebook kwa download nze motoka gyembadde naye ebbanga lyonna yes ng'agimusindikira ng'amugamba ate jjukire motoka ntudde kuli olinga star nga sita waba ntudde kuli nvimbye motoka yange eriko n'amanyagange Mukunja Ataseera ekitegeera bambi sister Jalia olwakirabye n'agamba wowe nasooka ta ku bigere n'amugamba naye omwana gwe nalaba nga yenna aweddewo yaggwawo osobola okuŋŋamba nti kino kyajja kitya kati na oli n'agamba nkoze nti okumuyiiya ate mukonvinsinge kino kati kye yakoze we nkugambira wali wetuvudde nkugambye nti omuntu yenna akuliraanye mwegendereze nnyo we nali omulwadde nga bamaze bankomezaawo nzenna njijjudde ebiwundu omubiri gwe nasitegerekeka jjajja mukyala ebintu byamutuukako jjajja eyankuza mukadde ali myaka 9 kati jjajja ye ne wawulabulizi nti omusujja gunnuma bambi puresha ziri nnya kati yayisibwa bubi n'atabuka biki kati kye nakola ŋŋamba brother yamuliko manyi mukulu wange oyogera nnyo yes, thank you. Kati kye yakola, nze kye nakola jjajja pressure obutagenda waggulu. Nze mwenyini ngamba jjajja mu mugambe siri mulwadde. Akakane. Ndi ku simu. Jjajja njogera n'omulenzi brother wange ali ne jjajja mu kyalo mugamba tuyiya jjajja akakanya ati aleme mmanya mbeera gye ndimu. Nga jjajja mugambe siri mulwadde akakane kati we yamugamba n'agamba ate ebifaananyi baabi ndazedde omwana gwawo ne mugamba gwe mugambe bino byaffe bya ndongo. Bino byaffe bya ndongo ebifaananyi baagase bigattegatte buno bubadi bwaffe. Kumba omuwala gw'empito owange. Most trusted friend ali codinga buli kimu mutudde naye ndi kuchitanda ya ali wana abakubera ko kumbe ngoli wana kwate simu agikoze bwa golowoza ndi yali ali kusimu ye kumba ali ku recordinga buli kimu nga yabitereka kati baba sister Jalia olwamubuziza iyi kino kijja kitya yagenze nate makali akatambi nga nze njogera nakamusindikira namga nawe oli mulamu kati nga nawe tugeze kakalaamu gwa weereza ezo sente kweyo evidence eyo omukazi agamba mvuyo chepas ati kyonna yakimunyonyodde era ye yabisetinze kwa yambozeza kati how come zikino kijja kyana mugamba neddawo twali tulina kyapanga biki ne yeyo kya ne mugamba gwe bwemba ne lilo ekole ekyo tugeze njagala ki newe ziba sente sisobola kulumba sisobola lumba alina sente nenjo kya mwoyo kubanga wemba ne lile ekikola lwaki sirumba kakalaamu nga manyoli na sente nenjija nenjo kyaggwene kuba nakyo mba nkisobola nekyo mba nkisobola naye omuwala yaluse bulungi ekintu kye nakonvinsinga sister Jalia kati baaba olw'obusungu akwata ekintu kyonna ateekayo mu busungu kati esimu eno akukubira atya ku simu kubanga mutwagala okudda waawano mukatambi kano mpulira agamba akulumiriza njagala oyogere ekigambo kimu Mukunja Ensigo bajijjamu ensigo tebajijjamu. Ensigo bajijjamu ensigo tebajijjamu. So takuwa budde kukola ki? Bunnyonnyola. Aha kati awo ku simu eyo kwabadde esimu eyo bankubidde olwedde nga mmaze obuliifingibwa. Ng'era nkimanyi tuli ku likodinga akuba baba ali ebweru alikodinga. Waliwo akubuliifinze. Yes. Byotayagala kuyingiramu. Yes. Ebyo bitatu. Bingi nnyo mu bino bye twogera byesobola leeta mu kamera. Kuba we ngamba nti mbireete mu kamera. Yes njabireeta owamawulire atambuze naye ate nze obulamu obwange mbuleka wa. Kye kibuzo ekikulu. So nakitegedde bulungi nti bantegereza nti tugenda ku simu eri live eri ya ku recordinga kino na kino. Naye nabadde ng'omuntu natunuddemu mpunzikire eno. Bwe nkiwunzikire wange nsobola okuswala. Fine. Kanyera kuzayo katone mabega. Ono omukyala wamufuna otya?
Omuchyalo oyo abanga nnyo ebiseera ebyo ng'abaana bangi binalaba nga wano ba TikTokers nalako ne liam voice oba yes abajjanga wano bashakama bani kakati mwebyo ebintu omukyala we mmufunira ku TikTok kati waliwo omuntu kuba oluganda lw'omuwala kuba omuwala naga etali mu Uganda kati ye ya commentinga n'agamba kiki ekibulayo okubeera ng'oteredde kiki ekibulayo mubale buli ekibulayo mu kitugambe kati ne tubala nti gundi yeetema sente bwezi tina zino na zino ku biru kuba kubulako mmeka ne tuzimugamba kati oli era ne balinnya abo be yatuma abaalina okujja batuleetera sente ne bajja ne bamanya embeera kino na kino era sente yazisindikira bo nga be balino zintuusaako oba kati okitegeera kati ne tusigala nga bwe nti owe namufuna saamulina nti kuva dda nali mumanyi nali simanyi nti n'okuva dda mutegedde mu buno obulwadde kati aweereza ezo sente naye ne ntuuka nga oyo baba oyo talina na musango na gumu lwaki tumunenya lwakuba nti tuyinza kumwetondera kyokka kuba talina musango gwe yakola tagali yonna evaawa tagali eva wakati waffe n'ababadde bangi janja b'ebbanga lyonna gwe weebuuze lwaki yayogedde kati mmaze myezi emeka nga ndi wansi lwaki yayogedde kati era lwaki aleeta mmotoka nti naguze mmotoka okay biri byonna tusooke tubize ebbali tukitwale nti nagiguze kuba kakalaamu woba enkumi ttaano ne ngamba kanziryemu enkoko Does it need gwabera chikulumirize lwacho lidde enkoko lwaki kati kitegeeza olw'okuba mbadde mu mbeera bweti nyambiddwa bwe mba ngenda okugula ya kagato bwe kati nyambale ni nasooka kaposite nga bagaye banaye abanyambako kisaawo ko kanguleyo is it the life you want me to live so baba sister Jalia bambi nkwebaza nnyo mutima omulungi n'obuyambi n'okunyamba neyanziza naye Nache kusabye era ekyanninyisiza mpaka mu maka ewa mama Jalia family Jalia wazaalibwa nemba nyonyola nemba gamba mami Jalia singa yampaddeyo omukisa ne nampulirizaako oba oli awo teyandi kuba yabadde bingi byabadde tamanyi nti ne sente ze yatugamba kuba Jalia agambye ate wangamba sente zaali zibulako n'enzikuwa ate lwaki wasigala towonye okitegeera lwaki abalala basigala bakuyamba Kumbe Jalia kyatamanya twabeeranga awo nga bannoonyeza ku buyambi waliwo abagagga abamu n'abanene bali omwo mu government ng'oli avayo n'agamba Mukunja Ataseera muwadde miliyoni mukaaga ngenda zitwalayo wiiki eno oli n'agamba miliyoni satu oli neyeetema bweziti ku TikTok ne bamukubira engalo ne beebaza kakalaamu bambi n'ataleeta sente omuntu kuliko abasajja okwo era jowe naviiriddeyo Nentandika kujjayo muntu omu ku omu nga nkugamba sebo yadde oli mukungu mu gavumenti nze siri kuono nalinnya lyo naye nkusaba oveeyo kiryalinge eya ogigambe nti sente zeweete matewampaako yadde kikumi n'eki kuba abantu bo banzita bantaddeko omuliro gwonna bangamba walya sente oli atula n'abalaabalamu n'agamba kati omukungu ali miliyoni nga ana olw'okuba yawulira gundi yeetema ne gundi ne yeetema bonna ne mbateeko kwo kuti ne mba postinga Byamaze kukakana nga nvudde mu family nvuddeyo wa mama wa Jalia mu family Jalia nagenda ku Facebook na videos naye era nga bomanyi ebya social media ya fenti ne wojjayo ekintu kasitoba nga obadde omaze kiteekayo kiba tekikyakola makulu ebyo kakalaamu obimanyi Mukunja yes era kubuuza ekibuzo kiri person naye ogenda funa ebyo kiddamu ensigo bagirongoosa bati bagirongoosa ensigo bagirongoosa Lwaki oli agamba mutiba lwaki mukatambi oteekawo eri embeera nti tebagirongoosa no nabadde nino zibikira ebintu bingi byenagambye si buli kimu nti tusobola okyogera wano kakalaamu singa nali wakwogera buli kintu kati nze katukakibwe twogereyo erinnya limu manyi muntu akutte ku sente tagenda kulumwa Wanaba alumiddwa naye nja mwetondera naye nadde saa tubigendemu. Mbadde saagala kuwaliriza otuuke waawo. Oba tompaliriza nkikoze ku lwange. Atulaba ye ayinza okitegeera. Tinze omuntu bannona wano. Ne bantwala ew'omu kuba oluganda lwa Ham. Amisi kigundu. Omugagga teri atamumanyi. N'akwata sente.
nazitubalira nazituwa zinjijanjabe ku sente zonaze yatuwa nafuna ke mitwala aga wazira baba zibala chuk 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 njagale kuogera linya lya muntu gwata sebola gamanti namwe sibiye ko nga ne wampite sawe eno ndi love this nganjijana ntuka masoge naye kakalaamu byona byali tebikola makulu nti kakalaamu wabonno nyeno nga mankutute nali mumbera nga neje mitwala abirinjetaga ate sigenda vayong ate nga abantu mulaba kakalaamu oyo yansitudde n'antwala ew'omugagga gundi ne tufuna sente bweziti nampa bweziti yesi bajja kuwuliriza bavume kakalaamu ebivumo byonna naye era final omuntu alimu amagezi agenda ategeera nti ate nze musiru asembayo oba kitegedde kyali kyaffe babiri byonna ebiba bivuddemu bingi kati byennino sirikira era nakoze kino nga nina bingi byennino okuzibira nga ku kamera ne wonteekako ekisobu oti nga sisobola byogera olw'okuleka nti gw'oyagala obiwulire naye tofaayo nti nze bwe mmala okubyogera bw'obulamu bwange busigala wa kati wano wali wati muno ekiwundu kye kigenze kiwona naye peyini ekyalimu muno peyini ekyalimu nze omuntu wongamba nti kubanga aliwe yangambye Mukunja nosigala nga ate bakuyamba ng'ofuna obuyambi ebivulu baabita ndowooza kakalaamu we tuba tuli feya ng'ote oleeta amanya g'abantu bataano abaasinga olwanirira endongo eteebwe erinnya lyange mweriri kituufu endongo ku gulaawundi wansinzikirira n'enkwata kasente kange olowooza lwaki sigenda n'ennyimba okyalumizibwa kitegeeza nze nalwanirira ebivulu babite nandibadde saawa eno ŋŋenda nze newe mba nzize ku sho kati mba n'amanyi ne mayonaku kanyimbe sho ssatu mu sente zisingayo okuba entono tubale emitwalo asatu asatu si ye emitwalo kyenda olunaku lumu kati zenkana sente gwe z'ogenda okunsondera kubanga abatuwa sente oli akuwa emitwalo ebiri oli n'akuwa mutwalo ogwebaza kubanga si gwe wagumukolera naye ate ekinnuma ate n'abatukomerera ennyo ku misalaba ate oli aba teyakuwa yadde ekikumi oba otegera kye nkugamba Mukunja kati ova mu ddwaliro leero ŋŋenda ne bankuba empiso n'enkomawo malayo mbuzayo empiso ziri meka mbuzayo empiso ziri abiri mu emu mbuzayo empiso abiri mu emu jjo nadde mbuzayo empiso abiri mu bbiri leero nfunyeyo emu ngatta bulamu buno okukomawo ndabe nga kiki wali olajjanira muganda wange kikyasoboka ekyaki ekyokugira kasukata bbiri bangamba nti emu ejja kugira naye era mpaka kati kakya tekannagatta kubeera nti osobola obanga osabula ebintu byo bangamba kisoboka bulungi kuba ye emu nnamu kompulitire terina buzibu jasi eri eyanyigibwa ennyo eyasinga ofuna obuzibu era ewe yali agamba baba yamugamba ensigo yazimba buzimbi awo ensigo yazimba buzimbi naye yali si teyalongosebwa ask yourself lwaki yazimba ekyo okuma mukama n'omunene kakalaamu bino ebintu nasooka biraba nga nkyalina nga tulopya omusango ku poliisi poliisi n'eteefiirayo tutuuka abantu bagitaddeko puleesya poliisi tugenda okutuukayo omukadde wange azze omanyi poliisi kye yatugamba nti waliwo promota yajja wano n'agamba ye promota w'omukunja Ataseera ne bagamba nedda ez'ensonga teziri siriyasi bino byali byakabadi kuyisaawo muyimbi ebyo bibeere no mu ndongo zaffe poliisi we yasituka n'ejja mu ddwaliro mwe nnali n'abasawo bennyini tebaabasaba lukusa banteeka buteesi mmotoka ne bantwala nali mmanyi nti oba entwala sitatimenti biki bampisawo buyisa mpaka mu ddwaliro lya poliisi nzena ne banyambula engoye ne bazissa wali bagenda okuntuukako ng'obulamu bugenda ng'ensigo yazimba ekoma eno poliisi si kwe kugenda n'ekwata kiweewa ekyekiro nga nabo baatuuka kati n'enzikiriza bino byatandika dda like nti nakugambye mu ntandikwa nti nalabisa abantu bangi kati nga yagala gaana balina okulwana nga bwe balaba bw'aba tafudde ateekwa obeera tuteekwa okumunyiga mpaka naye nno katonda kye yasazeewo enewe tujja bba balamu kakalaamu Mukunja agitata wabaana nze kyensobola okukolera oba okyayina omwaganya ogusobola otteekayo ennamba nikeesi ng'omuntu kubanga era nkusanze okyali wano ng'omuntu aba akyetaagira ddala obuyambi obukubeezaawo ng'omuntu tomanya
Mtu asolo kubera nga kyabadde akulowooza kirala nga waulidde story yo. Atategedde Mukunja omutwe. Abatulaba mwena mwebale nnyo ku following kakalaamu. Bambi to Mukunja Ataseera namba yange eri 0755 32 5555 Bwenje Isaac mukama abawe nnyo omukisa. Sobola kusukawo wano kulakutwa n'ensi yange Uganda. Ata 10 mpira aba 10.